Yes, mbadde nsaba eranga ngamba bwindi nensonga zange ziri satu zokka loko dawu nyeno gisanyukidde nnyo nate norway chinyiziza nti mbadde njagala ebere ya mwaka gumu Museveni singa ensi yaffe ogisiba kuwolaba omuwendo gw'abantu abatutubuka buli ddakiika mbadde nkusaba ngegeri wetumikiriza ku buyinza tebaakulonda bantu baloda Bobi Wine kati ngegeri wetumikiriza ku buyinza mbadde nange nsaba nkutumi oba nkuwa ekiragiro Uganda ebadde nsaba ogiteekemu lokudawuni ya mwaka gumu katolidamu togiteekamu lokudawuni mulala twetaagamu omwaka gumu gwokka tuli waka kubeera obwe teri mirimu ate tugenda kukola mirimu ki watuwagamba tewabadde mirimu ate tugenda kukola tugenda kukola biki so abaganda bafa ba NUP twekwatekwate tudde waka tubeere waka omwaka gumu tumala okubeera nga tetulwala tetusiiga bantu ndwadde nze lockdown eno gisanyukiddeko mpozi n'ekirala twagala omusajja oyo engewe yeetumiikiriza atuteekemu abantu be seefu si bala abakubi b'ebigo be mugamba batta abantu nti omuntu aba amenya amateeka bamukwate bamukube bamumenya amagulu bamukube sasingo owantu bonna kasaba oba nga tagenda kufa mu kabina ku magulu kati bakuba ku mutwe na ku mutima kasaba nga basobola okumukube. It is a final channel B in the know. Waliwo ekipya mu nsi Kampala kati abantu ayogera bingi ne bakola bitono ne banamanya nti ebiseera biyita ekisasaze mu nsi teno buli omu tamanya buzito bwe abatalina bebeewaana awalina wonga woobaalikye the pretend the fire can burn them but I guarantee to burn them today kubanga nze ni mazi hey, mbadde nina okuyimba akayimba ako onalebo nabbanja mazima wanvu atya mujjukira luli lugunda yeyali prime minister yagaba ebijanjaalo n'akawunga abanne bagamba tebaabifuna katugamba yiii katulabye ku bituleera nga bigamba nti ate ebijanjaalo birimu emisumaali birimu emitayimbwa birimu guluneedi birimu amayinja birimu buli kimu ebijanjaalo ebijanjaalo bya bika 15 ate eno babifumba ebisooka ne bijja ebirala ne bikona kwegamba ebijanjaalo byafuuka ebijanjaalo twogera ku lockdown honorable Nabbanja ku mulundi guno agambye olira bulungi agambye nti nno bagenda bawa ssente ne ngamba nyabula wengambye nti nyabula bagenda bawa ssente kabaseke gazibikola bajerege gazibikola kabaseke gazibikola osanga balimanya amazima anai aina munkubye mboko ku lubuto sebo ogenda kubeera awo ofune ka vocha government ya Uganda ekuwadde ssente ogenda olye sigamba nti tesobola esobola okuta vocha naye olaba ebijanjaalo byasibya abantu ebijanjaalo byabulankana kati Uganda ng'obeerayo ekintu Uganda kyekuguseemu kwe kubutankanya ssente za gavumenti kati olabawo basajja babulankanya kawunga na bijanjaalo olwo ssente niza akapapula akagenda okusooka okufuluma bagambe zanero tukwaidentifyinze nga abanipuwa youth nti weetaaga obuyambi bw'emmere tukuwadde emitwalo 2 nyabula nyabula abakadde babawo emitwalo 2 oluvannyuma lw'emyezi 6 mugenda kubuna mobile money ku simu you have received 100,000 mitwalo 10 anyway tebannasala ssente naye tugenda kulaba abantu abaali mugaba masiki oba ezo atwala ebbanga eryo lyonna masiki ya 12 tetugenda kulaba kakapapulanga kakuweereza 15 ez'okulyako mu lockdown eno oguleka akawunga n'ebijanjaalo prime minister akoze bulungi tukakasa luli akawunga sukaali byabulankana naye at least kale byatuukako ewamu ku mulundi guno tuyinza okulaba nga teri munnayuganda afunye kantu wadde kankuwe minisita era abeera minisita prime minister kamukuwe akunnyonnyole nga bwe kigenda okukola tuyina ekyokutujja okuleeta akapapula omuntu ng'akakwata ng'agenda eidha mu banka oba ku mobile money agent nga bamuwa ssente kakavocha kukali
kale kaina features na zili technical. Ngo muta sobola ka 40 na ngo ka 40 nze kusobola kufunya nsako. And therefore bahinganda banange tusazeo nga nga prime minister's office obani committee eno ya COVID. Tujia kwa nisa tujia kwa nisa kasa kwa na ye isa wasi ni ministro ya jena ministro ya biogramu ni prime minister's office ofisi ya jena kwa mbila bagi na tuge lukutunga tufune ani umuasa aina kuyambiwa achema kwa meka atisi kujene budget tujisobora nge kuanga. Then to Tulabe, Bani so Kerako, Avani will be a Banua, and they have to get a quarter of Mina, Munaku, Oko Saja, Rokumi, to get a quarter of it. And it was a good man, but after that far, Okrava, and Rawa, and the army. And to business is the Zigadua work, a Baba Deva Sala government, always Oko Yama, Oko Kerako, never name is in. Et tu t'en déco, tu vas voir ton déco, mon chip au work for work committee, les tout gamins, tu t'en déco à Chico, à comme ministre de la trade, à comme bien pour gérer les abagnats, les rames invisibles, les vignes. Quand on va y voir Chimania, tu vas aller voir la vie de Chibako. À te bain au Chimania, tu dis d'abord, tu vas voir la mon business, baba la vente de la maman. And therefore, Fenga. Prime Minister's Office of Agatia Passover wa Committee, a Yako, Pusa Zeo, and Studia Pogazanava. I don't get no mass of Quake in Mania. Quake in Mania, it's Kuo, Kuang is Kuo, quite like the Ganga Kuni, or Fitinga, and a look up on the Kuan, a Kutuwa de Committee, a Yaku Palaza, Pujakwa, Kuna Ansa, a proof if you go with the Guana. Sawa ngani ya kujia kuwa kina asa ewe uchiko kukozo uchiko kwa mdawa gazi bunchi nga mdawa demu umani mekuwa yitu ina kumwa kwa kwa government mwa gala ewe waka utabiti sekza wa sitoba kinaana echo umchala achizemu uunji ekisoka mwino kutima ya kwa kwa kito ya wili mwagazo na wamu haramu watu wa motoka motoka mkasa mwini watu wa mwini emele njomu kwa wabantu, walichari ministry ya health, awaji gabanga, watu kwa wabu, kwa soka kuwa, uyambi, abantu wa wiju, emele ni watu wa prime minister's office. Endala kwa wali chika kumaruwa hivu, mtu kila kwa hivu na karantini centers. Abantu mtu kila wali, enambo, enewa, emele ya kiyamba po, ni regional hospitals, mungwanga, ya kiyamba po kwa wako, emele, ate esenti, bazi wabu ni debuunji, Eza, ezimu zikeda kukula moto ka, moto kazija uchenja, okuwa moto yota. Moto ka nyingi nyo, nga mwagazima gambe. Mkulu mulondo, wali vision, ayaga natuwa weyo, wabatu kwa ite tutia, katumbisa, kukumbisa ya alasuzi. Tuhongene mko kuruvili, ya dara urukuwa, wafunye, ikizimu chagu, na yote kusora kukwali mba. Mbwa wali afamani, mugamani. And therefore, instead of the solo chikora, Liza Kureta, Nesora Kuliga Sunzi, Obama Obama, Banuanani Mitongole, and Bakafuni, and Kudia Kuda, he said to set by to our way. Jagaroka Sima Bovakuevio, Genda Kuangato. Penge Peng. Penge Peng and I have a deo Nagama Musanyo Funyon, a Gwanga dino in Akubera Moloko Downy. Sigana Gwanga Kuba Moloko Downy. Na ye gwanga lidi mu loko dauni nga kye kikolebwa nzewe ndino obuzibu bwange loko dauni sijiri nako obuzibu yandi baddewo kuba abantu b'omutuufu balwadde naye senga loko dauni eno yayisiddwa nga bagambye kati mugende babageme mu ngeri y'ekikungu okeberebwe ogemebwe teri byakwebuzaabuza tumanye nti at least tunamalako kuba tempulidde loko dauni enegera kuba ya miezi esatu paka December. Yes, mbadde nsaba eranga ngamba bwenti nesonga zake ziri satu soka. Loko dawu nino jisaji ukide nyo. Na hati nyolwe chinyizi zanti mbadde njagerebele ya mwaka gumu.
Museveni sige nsei ya koji siba kuula po mwendo kwa abantu abantu mkabuli dachika. Mbade nkusaba. Geji wetu mikiliza kubuyinza. Tebaku munda abantu baru dabobi wai. Kati geji wetu mikiliza kubuyinza. Mbade nage nsaba angutumi. Wabanku wechi la giro. Uganda mbade nsaba ujiteke mulo kudawuni ya mwaka kumungu. Katoli damu. Ujiteke mulo kudawuni mulana. Tuetaga mwa mwaka kumungu kanga tuliwaka. Kwa mwendo utele milimu. Watu wena kukula tukena kukula milimu. Watu waga batewa mbade milimu. Hani wena kukula tukena kukula michi. Ah, so bagada bafabe NUP tuwe kuwate kuwate tubewa katubelewa kumwaka kumu kutumaru kumwela nga tetuluwala tetusiga bantu hundu wade nze loko dao nyanu nisabiyo kideko mbozi nechi dana tuwa gara msaji yoye ngewe yetu mikiliza atuteke mwa bantu be sefu siba na bakubi be mingu be munga mba bata bantu ntio mtu waba menya mateka bambu kuwate bakubi wa menya maguru wambu besta singo wantu wana kasawa wanga takini na kufamu kabina kumaguru kati wako wakumutu na kumitima kasawa kasawa wakumu kubesta uneo isi ila wakumu kube mingu ne bambu menya kubo mutuzo kasaba ngamana yuganda ganyo kubira nga agulize chiragiro cho mukubo omumenye omutu obo omumenye tumutwala mukomeya kube 10 ga judde sabe sefu sinta iko kunda kumulimu gwa mwe omune mune yuganda kwa gana chiragiro kubira nga achikola obanja ubenga kwa mtuta asabula mu twavudde mukomi lwa politics tuta asabula mu kubo omuna yuganda emigo bwe ko street yawo nga munda munda yabawe chirecho agenda hayo kusiga bantu corona mukubo omumenye okuguru obo mukubasa simukabina kubembwa Taina muga sege ndao jireka ongege tukora mukobe ya komya lijude mpozi lesha chisemba badenza bachisawe echisawe bachisire echisawe bachisemu ko mwaka gumu ataba ndo bade bile ko na mbete no bula ya bantu sige fabaramu yego fabali eno fabaramu chichu ohuku numbola ga we Uganda kufuna corona chisawe msebe kate cha ina bali bali na chosa bo chisibe so kola ebintu bino msebe ni wamange sato bia kusabi ngetinda bwe ino kubera ngana yakwa atukwata mu kechisanja cha fe hi any you pay everywhere go sigade penga wangale sa basaji Fabali mauli le namba zili muzimanyi akapapula aka verifying anti you are a useful citizen kagenda fuluma enaku zo mwezi zibana akateka ko ek expiring ira je miezi mpulide bagena teka ke miezi esatu ngatoli moloko down kitegeza paka di tuinzo yingira Christmas moloko down lockdown tichandi badde chibi ekizibu kya lockdown nti kyandibadde kiyamba nnyo nti kati abantu nga batakola government egende maaso n'okugema abantu mu bungi okitegeera omuntu akeera bukezi ng'amanyi ngenda kungema then waitawe banga katugambe government etegedde eddagala liweddewo tugemya abantu betwagala bagambe buli muntu okudda ku mulimu road block ekebera kadi yeri wera ganti wagemedwa au loko down ejja kuba na amagezi naye tugenda bera mu loko down tuveyo singa ekintu kya testing nokugema tichitekebwa mu nkola abana ba euro mutandisolaba ense zimwe za bazungu zigula ebisawa abantu ne bayingira ne buli ayingira ina karistike bamusibye ku mukono akala ganti yage medwe mirundi ebiri kati simanyi loko down eno yenegwa ngabagamba banaye mwabali basimatu sokulwara kati muddeyo mukole tukoleye emyezi gumu ebiri tuddeyo mu loko down nenga chande wadde chikola makulu senga basoka ne bagema abantu wano mu loko down buli omuna atabaira don't ate boswanga neta akakumulimu ate bichibichi no manyandi olinoru nakululambo kugema Then loko down ni wegwa ni bagamba buli age medwa era balangirira tugenda mu loko down oyo yekka anawane gundi era ganti age medwa bakadi obachinga ateri ya dala ya joku kirizibokola kuba abantu abadde tabalina nechirobozo ngati bagala kwegema so oyino kuteka we mbera ebaka ko kwegema titumuli mu loko down wegeme anamara okugemebwa loko down we negwa ko ya joku kirizwa mu kibuga Era erodiyu baje abero diyu bakola omulimu mulungi nyo baje ngala kubuza obuza wagemeddwa tulageeko wobato kaline mboke evuge ku lubuto abantu bajja kwegema nayo kubera obezi ndi mugende mu ikweke munju senyigono mukambwe tagenda ajja kubanga sirimu obajja kubanga obulwadde obulala bwonna bupolio buki ajja twale bango genda pakanga bagenda kiteekako nga n'abaana abato babagema Oye na alwoza ntisenye go mukamba agenda bela emyezi ebiri agende tuli mwaka gwa kubiri tulumba kitegeera so siwakanya loko down
chempakanya cheche chikolebwa mu lockdown okusinga okuwa abantu obusente ku mobile money ngate mu butufu tebujja kutuuka bandi guzemu dozi yeddagala eri buli muntu nebagamba dozi yeddagala mpulira ya mitwale $2 ni baba labuli mu na Uganda $2 billion anaiza abana Uganda ni batuletera mu vaccine ni batugema okusinga otuwe mere nkakasa abantu bajja funa ekyokulya mu ngeri yonna naye ate okebera obukebeza omuntu oboli na senyiga omukambwe fenawe tuli ebifuba bitusiiwa tetumanya oba kutya oba kiki naye wandigenze ne wekebeza naye tosobola kubanga okwekebeza omanya oboli mulwadde oba mulamu 200 kati ate oli eki seko okwekebeza bwerere ngebe bakebera sirimu nagambo kebera bwerere sente zoba dogendo okwekebeza muziri emwe mmere kubanga okwekebeza tekitegeeza mbu togenda lwala twambadde masiki nazo zitandise tulwaza zitya abantu bambala bubi masiki olina abeera mu masiki olunaku lulamba natandika ofuna obuzibu n'okussa kati ate awo n'olowooza afunye covid oba afunye ssennyiga omukambwe bintu bizibu nnyo anyway nabagambye ngenda gaba 10,000 enkya mugisha aziteekawo so video zinebbiri waliwo omuwala ne bana abalenzi zitaddeko kuno za kusagala video ezo zirabo mbulira ani gwe mbampa sente enkya era nja zigaba enkya nyongera okujjukiza nti ebifaananyi eby'omulembe obijja ku Dreamline Pictures 256 yesinga okukuba ebifaananyi eby'omulembe genda ku website yaabwe Facebook, Instagram olabe ebifaananyi bye njogerako nizo gamba zanera ayogera bwogezi genda ko olabe ojja kakasa nti ddala mu butuufu ndi kwalaali ndowooza sijja ssuka wano olunaku olwaleero. This is the final channel. Be in the know. I'm out. Asatura, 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 Asatura,